badde ntambula nembaako kyenzijukidde nenga Allah wa buyinza. Singa Allah yatuwa chance buli omu ateeka amaaso wagaagala, abamu twandikatadde mu kifo n'otuuka okugakozesa ne kikulemesa okugakozesa. Kati katugeze wagateeka wano waggulu, oyagala kulaba olabe owe ng'olaba nnyo n'ogateeka wano, nkuba wejja. Okimanyi nti Allah amaaso we yagateeka ne wotambulira mu kide ky'enkuba gayinza n'obutamanya nti enkuba etonnya, kuba kuliko ne louvers Allah yasaako louvers. Ebizibu ebiva waggulu nga bikkirira ng'eggala, ebiva wansi nga byambuka tebiyinza gaggula. Allah waffe oyo Rabbul Alamin ali waggulu w'amagulu omusanvu ku nnamulondo ye kwatebenkedde gwe tulina okusinza, ate nga tumusinza yekka jalla jalaaluhu, tumusinza nga tumugattako bintu birala. Allah subhanahu wa ta'ala tagenda sonyiwa omuntu yenna ava wano nga afudde naye nga afudde mushiriku. Nga we guli omugomyo, abantu bangi tuwangaala nabo, hatta basaala basiiba n'emmandiro akuna balumba dda, bakola ibadaati nezootakolanga nabo, naye ng'ekyamazima bashiriku. Ab'olulango nno nga bashiriku bennyini abatagambwa nako, nga ne shiriki gwe bakola bamwenyumirizaamu, babiyita bintu byabwe. Buno buwangwa bwaffe, bashiriku abalungi, naye nga beerabidde nti Allah gwe tusinza Rabbul Alamin yeerayirira obutaddiramu muntu yenna avudde mu bulamu buno obw'ensi nga huwa yushrik billah, alina byagatta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah agamba Rabbul Alamin inna Allaha, amazima ddala Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah tagenda kusonyiwa muntu yenna amugattako kintu kyonna. Oyinza obba omugattako jjinja nga gwe lyosaba, oyinza obba omugattako balongo nga be bakatonda bo, oyinza obba omugattako lusozi luzzi, omugattako ndiga gwe togirya, omugattako nseenene zatandise n'ab'enseenene bepena neepene, omugattako kobe tolikwatako, gwe omugattako lubaale, musoke, kibuuka, mukasa, gino emisambwa ginagadya, gino emisambwa gisezibwa katonga, nga gwe bakatonda bo bogattiriza ku Allah bwe bafaanagana bwe batyo. Allah Rabbul Alamin tagenda sonyiwa muntu yenna afudde nga alina byamugattako.